Sultani, nze kanve wano. Wano tuwacha asoboka. Wano wenaba sifude wanda ba wamu lambo kwenye nino kuina ne pamba mnyindo. A good relationship is better than a silly brother. That silly brother. I hate him. Ekitanda kyenkyesoose sikyagalako muntu ng'akiriko baba naye nkoye okusula mu ddiiro gwenoonunya ne woteeka susu nga tulabawo. Mama nga nsensa okulaba tota wala kusanyukira Raymo gyandwa. Maama Raymo okuva lwe yafuna omukazi akusinga n'obukulu omukazi muzibu nnyo batugobaganya wano ne Raymo yatabukira ddala bagala tufulumye ngatandika ky'obbagoba wano bwana waka wange ne baze omugezi nga Raymo oli okusika kitegeeza ki Sharon vayo mitoyina gy'olaga sina gye ndaga akasikayiza okuba kakambwako ne kankola ki Nega bantu bategeera mu ngalo zange zino ngongonekerako nkayigira mu ngalo tano mama mama wa Raymond bwaba mama wa Raymond Baga tufulumya mu nyumba buli kimu bakyefuze buli wamwo basangawo bajjudde wano wonnaze nze ebyo tombuulira Raymond aluwa kana maka gange ndebaza omugenzi mama sense okulaba watu sedda Nkwalente, bagamba okusanga Nazaro osanga malalo kati ng'oyo mwagazaakyo. Ne mami togenda yo. Lwaki sigenda? Kwonna kalinga ekituttwa ky'olubugo. Nkakwata nenkanyumunya bunyumunya eri. Nga mpa nkagazaakyo. Kwonna kalinga entaana ya kapa. Ng'ombolira simanyi Nazaro. Nazaro byebiki? Tota wana kusanyukira nga Raymond otandika otya. Otandika otya okobaganya baganda bawaka wano. Tokimanyi nti baganda bo. Wana wakasi wawo, usika chitegeza kugobaji. Mame Richard, dine Richard, dine! Richard, unjake zaachi! Mwaga zaachi! Mama, nze mkumurira, champion, ani, Richard, ne rini ataligo, bandaye mwaka. Nze mwa mutamveko, mwumutufu ngena kwe koleji chamu. Mama, ngena kwe koleji chamu unze. Raymond. Nzinja kwa kule chitu mama. Uwa we kule chitu boche kula kono bososi. Mama ngena kwe taa. Nzimba mulidi. Nkugambye wana wangi. Uwa wete. Uwa maneva ze ya kuzara. Ya kwa mtu ya lina magezi. Nye kwa tali na magezi. Echi woto nono. Chiona chiri ya uti chite gera. Uwa fafa. Uwa fawe. Unotali kwa kuwasiza makagangu. Nde mama. Mwole taba kazi. Ndebama busika kitegeza ati ndio ndio tandiko kuwamba wano bano sibaganda bogo tulugunya ndebama nze siri chimpemempe za magazi nina yebichi mami togenda nagamba wafana na nyoko empiso inakuba na za mama wo owulide chenkola chobokola beranga mugumu we are married here okay we came here to stay kati atobo kitegedde chakola chiwa fuluma tugende Furuma tugende nze nkakuyolere. Mabu yoyo mchala. Yoyo mlamu manya muka mwana oyoyo. Ndabu obasira. Raymond. Oyeye mukazi kwa wawasa. Mama tuta wana kuhuza yoyo mchala wa Raymond. Gwe nchino tosirika binyo. Bako mukazi wange. Wewe mama. Raymond. Waleta chichichino. Waleta chichichino mufamile mama. Umukazi uyo mumanyi. Umukazi muzibu nyo. Kutuletila chichichino mumaka. Mwana wangi. Yakala kukula ki. Mukazi kwe. Eti magyachi. Mwana wangi. Mwana mama. Tuta wana kumbuza. Chesesa. Chirabi. Mbuta mwamu kuli mukazi kwe. Mwana wangu mwagazachi. Yangamba nti njagala nze nange nali simumanyi mama. Gwetugaana ku tolaba nti ono omwana muto otuuse n'okumuzaala. Nange njagala obwo obutoototo weebuzaawo omusaayi. Ebyo bigamba nze. Kati ate oba ombuuzizi obadde oyagala nsirike busirisi. Mukazi gwe mbale mubiri gwovudde mu maka g'omwana. Kigende mama kigende kifulume kituviire. Kigende. Mukazi kwe, bamu kagomwa, bamu kagomwa na wanke, bana, gudi, ani, champion, na wewe mujetu sinikomka zonotu mujema kwa wanke.
Jambu Ali. Madame, je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si je suis là. Je ne Monde te deyo che. Ah. Chocolate chicho twali. Nelu monde gwe madinyeza okuchima. Nakugira kako ndese kelele. Komanda tute senta. Ebyange nawo bimanyi. Komanda gwenze ku. Era nga bulijjo. Naye kambuze. Brison. Onjagala obonimba. Naye kuri sibanange. Kati ekyo kijjeewa okukimbuuza gw'olaba ki neewuunya omuntu ayinza okwagala omusajja omwavu banaye ngandi ngandi mwavu ekyo nno kale nayina amagezi ninawo butonotono bwebuti Kati ngenda nembira one ngamba obonimba Aha Era nange mukama mwewunya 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 Uba sajja bonna Abali ku nsi kuno Abalina sente Abalina muku magezi. Awo. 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 Abasobola okutambula n'amanya nti mukazi wange ali lubuto. Kambeko ke mutwalira kaali ako. Okuva ku makya obwedda ndi wano enjala ennuma. Enjala ennuma.
na ye nodanga tuina kolese nango nomola kogwe meyo mani oyine ekibi kye wakola mukama waliwo ekibi nate nogwo bakale neze bano abantu benasikira bano nabasasiradda kubanga kakati nze nsikeki munange ensika katolo nasika biki leero abo nabasasira amanyi Chris omuzungu agamba love is blind omukwano muzibe omukwano muzibe omukwano muzibe yes sikyekyo omukwano muzibe Hani, mbutufu, simanyi, wangenda kweto ndela antia. Kwa uzi uwe mkutu, mpu isi za mbunji. Nina simanyi na kumanya na hani, kusaba vambi, kusaba nchonyiwe. Nchonyiwa kusonyi mbutufu. Ante weto onda. Teche takisa. Evi uchaye, biyaliwa, uwebili. Era bijja kubeerawo paka paka tena mo ngere tujoinza kikyusa singa omanyi okutulugunyizibwa kwempitamu buli lwasimbula kino ekigere n'ofuluma bannange esanyu ndifunako ng'okomye sijja kulira kiki bakolaki bebi bebi nze gulaba siraba tivi soza sinaba siria sinywa chai lwadde okwebaka ku bwenti sibala mirembe banvuma kuva lwensimbu dde ekigere paka lwokomawo kwegamba nenyamba mubaamu lwenkaloobereba naye nenyamba kasita onjagala kambeerewo nsiibirira bivumo paka lwodda yekyayi yemmere yekyekyomusana naye kale sawa zimu At least tugenda funa kubuwerero ngukakasa kubanga omugugu ogumu kugumazo twabulira mpenzi tawita mugugunza sibaina ako kuzibunda hani mugugu icha di mugugu bona baga sija kulimba bebiringa bala bagamba simanyi bakusanga naza alambo sanga malalo yes checho ubenda ntwera bide no dola banaye hani e yagere olugero banaye yali mutufu nyo chikumi kuchinacho Singa hani wasanga malalo. Singa wasanga malalo. Bibi nawe tuyagira bwotyo. Nzuri nazala wange mwagala. Wala simuina ako buzungu. Tuchika kasa. Simuina. Bagamba nazala wo abanga mama wo akubiri. Achitegeye. Tawo nayo oli baba simwa. Ah anze mwagalira iyo. Ngabwali. Ate mwachiti wachinene. Kuba yakuzala. Tufu naye mama. Singa yakuzala nale kusanze. Ate bw'onjagala kati siraba lwaki mba muwalana muli neebuuza oba niyakola laavu kubanga onjagala ebiriyo yalabye nakusuubiza tujja kweyagala n'ebyenkya ogendana n'ompolereza buli kimu noobeerawo ku lwange Wendy nange nenge jeninga ati chichana chimbindi. That's my husband. Aye bintu wala yega neda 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 nawe. Aye namba. Kati omparo la buwaluzi. Simanyi jenda gana wantwala wa. Kati omkubida ntori nezijia. Simanyi chenkola na wunda.
Omuganda agamba nti omusajja jasanga yagenda jasanga musajja munne. Ate omanya nti omwana omulenzi aseera n'ekitaawe n'omuwala naye bw'atyo ne nnyina. Okiwulira? Ate ekyokusibiza mukubeera mwana wange nye omanye nti ebizibu byansinga. Ensi gy'olaba eno teri ku musweto bwiti. Mbaamu obusozi obuserengeto wamu n'obukku n'ebibonvu. Okiwulira? Kati mwana wange okuze njagala ompe ku magezi. Mama wo nansobedde awaka wano. Okimanyi mama wo ayagala kyamaani ono? Nga tekyamaani mulwadde. Ate siriimu. Kati manya nti kyamaani wabeera omulwadde wa siriimu. Nange mbeera mu ki? Mbeera mulwadde. Ali naawe obeera mu ki? Mulwadde. Okira? Kati nsazeewo nnyoko oyo agende. Mwana wange gw'olabye otya? Mugobe agende. Omulogo tatu okola kikusanyusa. Wansibisa mu kkomera oyagala kufuna ssanyu olw'abakazi. Kati njagala ogenda owase. Mu nnyumba mwenna njagala otekemu abakyala. Mu nsonda, mu buli kisenge, ku kitanda oteeko basatu, mu bbaafu oteekemu, mu bbaketi oteekemu, ne mutebe we kiba kisoboka namuwasizeemu. Kuba gwe oyagala kusanyuka. Onyumira bikusanyusa. Nia ba, totegera bulungi mwana wange. Simanyi. Eno omutunuulira. Kale. Nti bw'okola bikusanyusa. Nene bloka zange. Kati laba zonna zonna. Byonna byakonye kati zinaani agenda ozigwe. Omukazi yampa obusente bwe. Ne mbusasula mu ddwaliro omukazi wuuyo atuuse okuzaala. Sente zonna nziwaddeyo amabulooka gakonye kati ngenda mukola nti era kuno okukuba ndala wabula kaŋŋende mbiyite naye ajja azeerabireko wadde ali lubuto ajja azirabe nti zaagaanye nange nayokyezza byagaanye kati nkole ki ziizino zonna zaakonye ziizino zaatikira wano zino ddala zisobola okutuuka gye bazizimba bulooka musobola otuuka mmwe kaŋŋende naye muyite yeerabireko nga bwe byayatise yatise nze namugamba I'm not sure. Never but ever mind. No, I mean you. Lubuto, Chico, Molly, Bachi. Rest a rumuli manga mutuala, my American, Rumuli manga muleta one. Now, the car. Like an hour. Ah, an hour. Who will ever come toy? Abendo. Brisson. Brisson. Brisson.